bannansi ebiseera ebyo baalinga balowooza ono tajja kuba nga bali era emyaka yali awo mu kiseera ekyabasuubiza nti mu myaka ena tugenda baddiza obuyinza mwe bannansi musale waani aba abakulembera kale jeno Museveni nga waptunzi jeno Museveni omunga yakajja yabuuza oba otya nga yegwe DPC omuntu n'afa mu kitundu w'otwala Hey. Noba nga tosobola kundagaani oyo yasse omuntu oyo kati okufa kwa kyeyo nonere osanga ng'omuwendo gw'abantu abafa mu Uganda gwenkanankana n'ogwaba abafa mu lutalo mu nseri mu olutalo kale nno nga sinakutwala wali ku kiki ekyokkola nina okukulaga okujja nga gavumenti eyali enganzi eyali esuubizza ensi n'eggulu yagenda eddirira obuzibu ne bujja gavumenti eno gye njogerako bwe yakola constitution ya 95 yasimbuliza bukolokolo ebiri mu Universal Declaration of Human Rights ya 1998 n'ebifuula essuula y'okuna mu ssemateeka wa Uganda mu byo mulimu eddembe ly'obuntu ng'obutatulugunyizibwa ako nno kawaayiro kabiri mu nnya mulimu eddembe ly'obuntu ng'omuntu okuwulirwa mu bwenkanya akawaayira akabiri mu omunaana mulimu n'akagamba nti waliwo eddembe eritakoonwako ne mu biseera ebyakatyabaga ng'eddembe ly'okuba nga totulugunyizibwa tolina w'ogambira Haji Nyombi nti olw'okuba nga tuli mu kiseera kya bwerinde ate ono tulowooza nti y'anaatera okuleeta obutujju tumutulugunye so ng'ate waliwo eddembe eddala lye tusobola okuyimirizaako nga bwewalaba bwe twali mu COVID baagamba temujja kusaala jjuma temujja kgenda mu ekereziya namu olw'embeera y'ebyobulamu eryo eddembe tusobola oddikola ki oddikwatako naye eddembe ly'obutatulugunyizibwa bw'oba oli omusuubira nti yazzizza omusango obuvunaanyizibwa tebuli ku ye omutulugunya akuwa obujulizi obuvunaanyizibwa buli kugwa mukwata duli bwe twali wano nagamba nga tonnaba kunkwata oteko kubanga olina kye tuyita reasonable and probable cause tokwata bukwasi muntu nga tolinaawo nsonga kansa akimanyi bwe twali tusoma baatugamba nti waliwo omusajja nga muzzi wa misango ng'era mulaba byakoze byonna bya buzzi bwa misango naye nga temusobola mmutaddeyo eka kyokka essaawa 48 ziggwaako nga gwali mu buyinza nagamba funa gye bayita holding charge tonategeera omusango tumuteekeko gwa mada gwa manslaughter gwaki naye nga mukimanyi yalwanye era okulwana kwavuddemu okufa kw'abantu basobologa kale katumuteekeko kano ke bayita akasanga akatona akagira nga kamukuumirawo nga bwe munoonyereza naye bano tewabeerawo wadde ensonga gy'ogattagatta wabula oli abuzibwawo buki bubuzibwa kiki ekyokkola kyenjagala okutegeeza Haji Nyombi tewaliyo kkooti eritambula ng'egenda mu maka g'abantu ng'ebuuza nti baliwo abaagala obwenkanya tububawe kkooti tebuuza ebyo ayagala obwenkanya asituka n'agendayo n'agenda mu kkooti eddembe ly'obuntu lyasoosowazibwa nnyo mu ssemateeka wa Uganda eyakolebwa mu 95 kyovola bamuli mwaka waayira ak'50 akagamba nti oyo yenna alinnyiriddwa eddembe lye agende mu kkooti awaabi n'oyo ategeddeko eddembe ly'omulala nga lirinnyirirwa agende mu kkooti awaabe ku lw'oyo omulala kakibeere ekitongole kisobola okugenda mu kkooti kiwaabe ku lw'oyo alinnyiriddwa eddembe lye oba onfonyaawo obutafaanana misango mirala Haji Nyombi bw'olaba ekibanja kyange waliwo omuntu akisaalimbirako tolina beetu kugenda muwawaabire okugyako nga nze nkuwadde obuyinza omuwawaabire ku lwange naye bwe kijja ku ddembe ly'obuntu si bwe guli ky'ova olaba ku nsonga z'eddembe ly'obuntu bwe liba lirinnyiriddwa n'amawanga amalala gafuna ebbeetu okujja ne gayingira mu nsonga z'eggwanga eryo kubanga tetusobola kuleka mukyala na mwami balwana omwasaleko munne omutwe nga tuli eri tetulina kuyingira mu nsonga z'abafumbo naye ati bwe tuulabanga mwetta twandimenya oluggi ne tuyingira n'eddembe ly'obuntu bwe lityo eriryo bwe lirinnyirirwa eryange liba litiisiddwatiisiddwa nsooka kukoowoola bannansi mukaayane nga mugenda mu kkooti nga mukaayanira eddembe lyammwe ekyokubiri muteeke ku nninga
ababa sabobu yinza. Kubanga baba sabobu yinza, baba kume nebintu vya mwe. Bafuse kasobeza. Nti ababa ino kubakuma nebintu vya mwe. Atebe vali nyiri dedembe ya mwe. Ngate dembe ya mwe. Vyevi muku vyovu gagabi ya mwe. Mubateke kuninga. Nga muba gamba feba kama ba mwe. Muvude kwebio vya tuwa bagambo kukola. Atoba musobola n'okwe tula mujulumi. Nemugamba tetujja baba musolo gwe mwagale ennyo bwe mubanga mututuli. Nga banayuganda bakikola ekyo. Nga mutubuzaawo. Golowooza nti no. Bannansi tebeesuulanga mujulumi ne mu biseera byaba magulu meeru. Ne bagamba nti bwe muba temutuleka kulonda. Tetujja kuwa musolo. Ngamba kati basobola okikola ekyo. Bannansi tebalina buyinza. Kendo kebere constitution akawaira akasoka kagamba nti n'obuyinza bonna buli n'abantu. Ba people. Obuyinza obo basobola okukozesa nga balonda, basobola okukozesa ne mu referendum. Tekikoma okwo. N'abalamuzi obuyinza bwe bakozesa babukozesa babujja. Kati bannayuganda tebamanyi buyinza bwabwe bwe balina. Kyetaagawo omukulembeze abajjukiza buli kaseera. Temukoze kimala. Twogera naye tukyayagala n'abalala. Omanyinze kankubulire efugabbi bwe liba lyejiriisa wateekwa okubaawo abo aboogera ne waba abantu nga banafu nnyo tebasobola kukola mirimu action waakiri ensigo eyo esigala mu bannansi ng'esikirwa abaana n'abazzukulu mwe abaliwo ab'ekiseera kino bwe muba nga muli banafu nnyo mulemereddwa okwenunula waakiri abaana n'abazzukulu bali enunula nga bakola ekyo ekirina okukolebwa nti efugabbi apaana efugabbi tetulyagala okutulugunya bannansi tetukwagala nga tetunnaba kukola kirala tusooke kwogera tugende mu kkooti twekalakaase okwekalakaasa munnange kuli mu ssemateeka kebera mu kawaayiro akabiri mu omwenda ate liri etteeka lye beesigamako simanya public order management act baali kuula amannyo Constitutional Court yagamba tewali wa mu polisi yadde omukwata mundu kabere nga jeno wa mayinja agasinga ayinza kuba na betu libandi yawo olukusaania nakuba olukunga naye teri kyakolera kati bannansi olukunga nero ino kuba wandikira muzikube nyingi nnyo temusabango olukusa okuva eri omu polisi bono omusaba olukusa kijja kuba kitegeeza nti omuwadde obuyinza bwatalina Mugamba akulage yadde akajiiko k'obuyinza obumukkiriza okubanga yasalawo oba olukungaana lutuulawo oba nedda. Lwaki yajjeno Museveni yaakuba enkungaana ze bulungi ne banna abali ku luuyi olulwe ab'ekibiina ky'eniare. Bo babeera basabye. Okusabaani. Bawo. Di abavuganya lwe basaba ne bakkirizibwa. Nze kennyini kamwa koogera nsabye emirundi egiwera. Okutuula kaawo ekkolola awo ewaffe kuba waggwanga lino sikkirizibwa buli bbaluwa edda ng'eva mu Ministry ya Defense baddamu nga bagamba ekifo ekyo kyatwalibwa dda olunaku lw'olonze terusoboka ng'obagamba olulala tebalukuwa era baddamu era ne bagamba bwe bati tebakuwaayo wadde nti kale oba olyawo singa mu mwaka ogujja mu mwezi gwa Agusito ennaku z'omwezi bwe ziti tuli awwekiri tebaba nakyo buli kaseera w'okibagamba ate buli w'olaga tewabeerawo komale n'obawandiikira nti njagala okubba olukuŋŋaana nga bakuddamu nga bagamba nti tetulina security naye kakutanda n'olukuba nga bajja ku luno be baleeta ate baba bakubisa emirundi mingi mu abo beoli wandyetaaze okukuwaki security kakati bo kye bakola basooka ne babba obululu onfuna emitendere egiyitibwamu mu kulonda gyonna ne bagifutyanka n'ogamba nti tuli bawawaabira mu kkooti ekisooka ababakuba embooko saaba poliisi akulira amagye n'abalala pulezidenti aliko y'abalonda bogamba tuli kugenda mu kkooti era nayo n'ofunamuuko okukemeterera ngogaha naye n'abalamuzi era nabo beetulirirwa pulezidenti okulonda akakiiko k'ebyokulonda gye waali emulugunyizza nga nako munnange yakalonda constitution eya 95 yali yakolebwa bagezi nnyo bagamba nti leka pulezidenti abeere n'amaanyi naye afuge butasukka myaka 10 kyokka bw'otunuulira ebintu ebifo eby'enkizo ng'akakiiko k'ebyokulonda kaba ka myaka 7 ekisanja nga kitegeeza pulezidenti omu ayinza n'okuba nga wakalonda omulundi gumu ayinza n'okufuga n'avaako nga talonze ye oba ontegedde singa twalinange komu ku bisanja haji nyombi ka pointi kano kakulu
President naja nalondebwa nga si yalonda akachiko kali akategese okulonda kubona abavaako yaba yakalonda nekafuge nekakola emyaka musanvu okiraba bwabanga yasanga bakakalonda nekamutegekera okulonda kisanje ekyokubiri ngera si yakalonda kati yagenda okulonda akachika akakinga kano kaweddeko kalonze tekamutegekera kuba abagenze olwekkomo lyaki lyebisanje wano si bwe tuli kati twagenda mu kirwanire kuba president aliko taggwako okay. Ne mubiri anamu mukaga ajja kuba ayimiridde yesimbewo kakati kyakola olw'okuggwako abo bavuganya n'abatuuse banyola mikono sagala mugende eri sagala mubeeko bye mugamba sagala mwolese bwe nnemereddwa kati olwaliro kimanyi nti ebisuubizo bye batandise bimulangira mu lujjudde bwe yabadde Masaka abantu bamujjukiza nti mu 2012 munange wansuubiza okumpa miliyoni 300 naye tebaazimpa kati nfunye omukisa okulaba kale ebyo byali musanze ewasinga yawummula bambi tuli ffena mpuliriza eddakiika zino ziri 5 okutuuka ku ssaawa 4 honorable Shamim wenjagala okuddira katono gy'olinga ŋŋenda mu bulango wano kansala adagiza kulambika nti ku kiki ekiyinza okukolebwa na biki bapipo babuuza honorable kino wanje okay. Nsoke mbuze yes. Bapipo babuuza nti atugaa nti obuyinza buli mbantu era nga bwakirambise naye munze nyina kye ndabye nti abantu obuyinza bwe bayina obwa ssemateeka bwe bawa mu atiko gyagambika Counsel Nalukoola tebamanyi obwo obuyinza tebabufiiringa abantu bammwe bawambibwa honorable Shamim bawambibwa buzibwawo mugamba muli mujjako dikiteeta ekyo bakiwulira yali muvinga dikiteeta mujjako dikiteeta nga abantu bammwe babawamba honorable Shamim muna Uganda yakuwulira Webala nye mkulu nyombi ya chibu uzecho. Kanange nsoke kwebaza Counsel Nalukoola. Olo kulambika obulungi ensonga zino. Nga ate yes gamira dala kubye nyini. Ebibaddewo n'ebikyaliwo na buli muntu ali eyo byalabako. Ate ngera yes gamira mu mateeka. Olwekyo webala nyo webalire dala. Okube nangu ogaseke doboze eryo. Chenja gala okujayo. Okusokera dala. Nti ekiwamba abantu kino kyo kigenderere ne fe mu busiraamu waliwo Allah kye yatugamba mu Qur'ani nti fa inna ma'al usri yusra tuina aya eyo Allah yategeza mu Qur'ani nti dala mu butuufu awantu awali obuzibu ate obwangu buba bukola ki